sikiriza ne minister Kasaija oyebye nsimbi yafulumizze statement ngagamba ebitundu tundu mugwanga ebikole ekitu ekinene ekyensonga ti muddeyo mutunde president bebasubiza tebiriyo mutunde byamwe mwirwaneko ekyondoza minister Kasaija wabanga ddala akakasa akisazeho mangu kuba kubanga okusiiga government ebbale bi eri ogutundu tundu gw'abananyini masomero n'abasomesa ne bafamire zaabwe ate abadde abantu balamu abasirise nga mbiseera byonna ebibasuubizirwa tebannanyiiga nga bawulira abalala bafuna ab'ebidongo bafuna ab'ebivulu bafuna abaki bafuna ne basirika n'ovaayo ne statement bwetyo ab'ebuddu bagamba nti oba obeera arrogant oba obi simanyi n'obayinza kisengeka waakiri mubanga tonnatuusa gamba tetunneeteekateeka tunoonya tusala amagezi ne tuyinza okuvaayo na statement ekyoboola amasomero ago gakola ebitundu 8 ku baana abasoma mu ggwanga lino abayita obulungi amasomero ago galabirira abazadde galabirira abaana galabirira abasomesa ate ne gayamba ku ggwanga naye statement egatyoboola era mmanyi nti buli wabyanjigiriza gyali tekimusanyudde mamatia Kasaija ow'ekitiibwa nze twakola bajeti eyo nga ndi mu paliyamenti ngimanyi bulungi bwefaanana temuli mu bintu by'oyinza kunyigiriza naye oba tobinyigiriza nga tobayambye naye tobatyoboola era tulowooza ne minisita aveeyo yeetonde kubanga abantu abo bakwatiza wamu ne gavumenti ffe twatandika private partnership gavumenti ekolaganira wamu n'abantu abateekawo ebintu okukolera awamu abamaduuka bwe bagisaba ab'ebizimbe bwe bagisaba abamoro bwe bagisaba abamasomo bwe bagisaba alogansi teyeetaagisa